Mr. Ssozi ekibooziboozi. Anti gwa kibooziboozi. Mr. Ssozi ekibooziboozi. Mwasibye mutya Ssozi mu family, bamikwano muli mutya bannange ba hustlers, muli mutya hustling ewaka, ba hustling eno ku mawanga, kansubire muli bulungi. Mr. Ssozi mu wasiibye otya ssebo? Bannange nsiimira ddala ddala empeerezaayo. Nsiimira ddala ddala. Mr. Ssozi mu nange nze nkyalingeko nammwe ekibooziboozi. Mr. Ssozi mu lwali olwo twali abawala twali bana, my sisters bali baganda bange, naye nga mbeera ne sister wange omuto, then nga bali babeera waabwe, nga bakyabeera waabwe ababiri, naye nga tuli bamikwano nnyo nnyo, nga tukuba nnyo ebibaala, nga tukuba ebibaala bannange, nga tuli bamikwano nnyo. Naye essaala kakati tukyali bamikwano, wadde kale abamu bafumbirwa, ndowooza nze ate nabafumbirwa mu bo. Naye kati lumu nze nalina kaadi like VIP, bagiyita VIP card eno gye balaga ku mulyango n'oyingira nga tosasudde na 100. Waliwo guy yali yagimpa mu kibaala, kati nga tugenda mu kibaala nga tugenda ne basisita baffe abo baali nga ngenda ne sisita wange omu mu kibaala omwo, ekibaala ekimu mu kyalo ekimu, sigala kukyogera cause kirabika tumanyikiddwa, kirabika bangi abatumanyi mwekyo ekitundu, kubanga we tukulidde tubaddewo nnyo, bingi nnyo ebituuseewo, effujjo byonna, kati baba bangi nnyo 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 abasobola okuba nga tumanyi n'eddoboozi kasita naakyogera. Mr. Ssozi mu nga ngenda ne sisita wange omu mukulu, omukulu ku ffe, tugenda mu kibaala, nsasula, waliyo abayimbi, waliyo na Chameleone, ffe nga tetusasula ssente, nga ngenda n'eyo kaadi nga ngiragayo, nga tuyingira buyingizi, naye nga omu yaba alina ogikozesa, sisita wange nga yasooka okugenda, engeri gy'atalinako, engeri gy'atali owner, nze yali eri mu mannya gange, yali VVIP card, nga membership card, nga ngiwa sisita wange, sisita wange ng'agiraga ku mulyango, nga bamuleka ng'ayingira. Ng'amala abagamba, nina gwe ngenda okukima wano, biki biki biki, ng'addamu ng'afuluma, jjukira baba bamukubyeko sitampu ate nga bamulabye, ng'ajja ng'agimpa ng'agenda. Kati nga nze ngenda bali ku mulyango already ba bouncer abamu baali bamumanyi, nga ngiragayo nga nga nnyingira, kumbe yanzedde yingiza sisita wange, nga tugenda nga tunyumirwa ki, nga tunyumirwa kibaala, jjukira tetulinamu wadde n'ekikumi. Tuba tunyumirwa awo nga nfuna awo guy, guy nga nkwana, kumbe guy nga nkwana nga mpa ssente awo, yampa emitwalo gyali 5, akwana ogenda ogula ebyokunywa nange nguliraako bbiya, bw'oba ngamba oba bbiya ki, ngamba kaali saamuwa balance, nga mugulira bbiya, nze saagula byakunywa, nga ngulira sisita wange. Nze nagula kuba nze nali nywa nnyo Red Bull, nga ngula Red Bull, sisita wange ye anywa mwenge, nga muwa, nga mugulira omwenge, nga n'oli naye kati nga balance simuddiza guy. Guy gajja gagamba balance wange aliwa, guy yasooka kugamba balance, koze nati nguze ebyokunywa kugulidde, nengulira sisita wange, then nange ne neegulira ssente ne ziggwawo. Naŋŋamba tekisoboka, nze eri simugambye mugulira, ŋŋambye ggwe gwe olowooza mbadde simulaba, nedda njagala ssente zange nziriza balance. Ndeke guy yansaba balance. Abayimbi jjukira baali bawedde, nga mulimu abantu bangi, nempulira nefeelinga small, jjukira sirinamu wadde n'ekikumi. Naŋŋamba ogenda kuzimpa, mpa ssente zange, biki biki biki, otandika otya? Imagine ssente nali nkubyeko enjawulo yali ya 30,000, nga giri already mu kaleega. Abakubi b'ebibaala ndowooza mukimanyi ekyo, kuba nze nagula ka Red Bull kamu bakaliko akasanvu, then ne sister ne mugulayo eccupa emu, n'omusajja ne mugulayo eccupa emu, ne mugamba balance aweddewo ku 50,000. Guy yansaba balance. Bannange Mr. Ssozi waliwo abasajja abeekaza, guy yansaba balance, guy yayomba, guy yawoggana. Twali tukyali awo, kati waliwo omuvubuka ali wa ku kitundu okwo ng'atumanyi. Nga naye kyali waffe. Yalina akawala ke yali oba nako yakasanga omwo mu kibaala simanyi. Bwe twamulabako sister wange, ho Mukama akutuleetedde, sooka ojje wano. Nga n'abantu nno batandise okukuŋŋaana nga kiki kiki ekikuguddeko, nga ono nno nno yatuwadde ssente naye asaba balance agaaho ssente mmeka, balance wa ssente mmeka, ko ye musajja amupe 20,000. Kati guy yali akwata 20,000 egituwe akabona ke yali ayina alikagamba tojja zibawa, tojja zibawa, ne kazimusikako Mr. Sozi. Naye bannange ne kazimusikako ne kagamba tojja zibawa, tojja zibawa. Bannange galina gate bano balinga nga basisita bange. Ko yo abasisita banoonya abasajja abalala, ezo ssente zange zinagulira nze mwenge. Imagine nga yamusanze na mu bbaala, kuba ffe tuba tumanyi girlfriend we. Zinagulira nze mwenge, tezirina kusaasaanira mu ezo zimalaaya biki biki biki. Guy omukazi n'amusinga amaanyi, guy n'atuleka awo. Ono wa ssente bannange yeekalakasa, guy njagala ezange, njagala ezange. Wasi tetugenda kugenda ku poliisi, naye nga ssente nzituulidde emiggo 3 ngirina mu kaleega. Ngamba nze sirina ssente zo. Sister wange n'abeera awo, nga ne sister wange tamukkiriza genda, ng'atukutte emikono, njagala ssente, pale ng'awogga naye. Kati waali olwo nga guy muzira kisa ng'ajja. Ng'agamba ssente mmeka, 20,000 aginziriza, no saamugulidde mwenge, lwaki yamugulidde omwenge ku ssente zange? Biki biki biki, bannange. Guy ng'akwata 20,000 ng'agimuwa. Awo kyekyo. Bannange ate n'ono guy asasula ssente naye lyatwesibaako. Mbu njagala genda naawe, nina okugenda naye nakusasudde. Bannange. Mbu nakusasulidde bbanja, omusajja adde agenda kutwala ku poliisi, koze bawandiise n'atwalayo. Nga kati nno nno naye nina omwefuuliriramu, nina omwefuulirira. Naye twali tuli awo kabulaza ajja, oyo yennyini nnyini oli ow'omuwala ng'ajja, kyokka nga n'akawala takyalinako, nga yakasudde dda. Ng'ajja agamba ate kiki? Nabula nno nno leero ofunye ebizibu. Nga kubuulire. Obona yabadde n'ekisiraani sister wange gwe nagulidde omwenge, sibalina kumanya. Kati yajja awo ne yeefuula nga boyfriend wange, ono n'akita. Yafuna abayaaye ne bamukangakanga n'agamba tugenda kukuba biki biki, weesonyiwe mukazi waffe biki biki. Kwe kukiyita bannaye Mr. Sozi naye abaana abawala tulaba bingi bibala, ye omuwala omuwala tavaamu ssente. Wallahi saazita nazisigala nazo, kyokka n'oyo naye n'asasula ensala tafuna kye yali ayagala. Sasa kyo ekibooziboozi kyange naye n'ebiseera ebimu bye nzijuka ebyatuukawo 2014 nali nkyali muto. Naye bannange kye kibooziboozi kyange. Naye wayolesa obukopi mu luyimba olwo. Si bukopi. Era njagala okukiikirira abaami. Si bukopi. Njagala okukiikirira abaami okukulaga nti tewasusiga kifaananyi kirungi nnyo. Mukekkereza. Si konna mubyawule. Si bukopi. Kukekkereza. Olumisa alumwa. Bw'aba nali mukopi. N'olyoka omujoga n'ogamba nti yeetegeka okulya ezizo. Kubanga ndi steady bw'abakkiriza okyeyogerako bweyogezi ng'otwala otandikiramu ezo zonna olimalira mu mmeka. Leka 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 leka. Tukwaniriza sister. Margaret ani? Nakalema. Nakalema Margaret. Mama. Wampoloko. Nze nasooka lowooza nti mukyala wo. Leka leka leka. Nkimenyaawo era kino kimenyaawo byonna ebyasoose. Kale kale balance. Balance. Omwana w'abaloodi Lugiya ndaba ekimyula nandyose ne nkusiŋŋaana neewubye ennyo gy'ogula obuzi lwaki lukyalabika so nakuwa nnamba ya simu ya munda ekyama kye sikyajamya naye nalinda n'otagikuba mami olina ekyejo. Onsanze kati ŋŋenda ku mpewo nkulange wonna nti Kirukiya nabumpingi. Ate kiki? Asudde n'eddalo yamulaba. Omusaba ntaasi. Nakuwa ssente onkubira essimu ndowooza ojjukira kino kaali k'etaano. Etaano. Nali ntegese kuwa 1000. Ekibi yali nzikiza. Nsaba obeere mukazi mukulu teweegaana ompeereze ka balansi. Nze gwe njagala muwa ne 10 tegeka okulya ezange. Omanye abasajja tuli bagezi kati nkugeza obwesigwa bwo n'omwoyo. Okuwona akatego okwata mu nsawo obale 400 mwaka endoozi. Mwatunyinyonnyola obosaaga byanavuta obifuula olwali kali katono nnyo ntooze nze nga mmanyi olina ekigendererwa. Kale mazima bulijjo nnoonya kulabe tutongozeewo entegeka nze nga nkutadde mu basajja embooko nga mmanyi nti otegeera. Laba ozze n'abirota ebyo kale siyinza kuzza ssente kitegeere walugwamu boosi okufuna ekituufu weetunda. So baŋŋamba godi mukopi baba kuwadde nnyo 50,000 ekyali kimpakudde kudda mu kyano bonsoledda 5. Mbadde n'endowooza nnyongera 10 kuba nnina ekizibu mwattuka simu bonsabye ebbalansi onkubye ensonyi kindaze nti teweeyinza. Nalyoka ne ndwawo okuzza obubaka kuba ku rediyo njizudde lukebe ne bw'oyita sheeka yimbe mu mmisa kyoba weerabira balansi. Ebintu bya siringi Rukiya nze nkunyola eza luno zigenze wala. Ate zitya? N'okufuna obufunyi ssente z'emmere olina okukazana. Z'olemedde ez'omudidi nnyabo kati onguza ki? Nga newange baayuuya. Baayuuye. Nze n'okuwa 1000 mmala kulaba nti olina odduliwa. Sidiibuuda nava ne ku bbiya nga nzisonda nenywera kuli omwangungu. Kinyambye nnyo gaziya ensawo ate mmwe munkuula. So nali ndokosa ekintu bakazi nga nzibwa nnyo naye mmwe ne munswamiriza. Ate tutya? Buli ampitako ateekenya ebbina era mbawa essente. Sikyateesa kati mbala 2 yita mu bwangu ompeereze ka balansi. Mirimu gyammwe gindabya nnaku mpeereza akange. Saagala kusaaga kaweereze. Nze nakwata mu nsawo. Nange neerabira ndi muntu. Nalina kukwata muno omuli 1000. Ndaba bwe nkwata muno omuli 5 ng'ate kiro kiro nnyo kiro. Nego bakwana ne bamusaba balansi. Ntandikiremu 5 n'amaliramu emeka. Kati ebyo bigamba ani? Gwe gwe naziwa. Ye mmeka ezo ezikwereeza ssebo? 9 1000 nalukuwa. Nedda ssebo. Kimale mpaka weki. Kiki? Katubuuze abatulaba. Abo. Abakyala bwe baŋŋamba nti nkuwe ssente. Katonda nga nzikuwa. Nange mmala kubuuza abasajja abatulaba. Bwe bagamba nti zirye ng'ozirya. Akabigamba sesema. Wamma muwe balansi? Nedda. Ndowooza owulidde ssebo. Baseba mpa akange. Ndowooza owulidde nnyabo. Saagala kusoma. Leeta ssente ate nja kwekyanga. Kaleeraba omusajja ng'ono bw'ayombera 5,000 so ng'eriyo abatoola emmotoka obwo obuleera simaalo. Pima abakyala bw'oba okwana aboolasa gye bali oba oli awo naye nze ku gureedi eyange kuze watoola si kantu. Ye n'obuteeraba nga ndwadde kibijjigiri akanga abaana akwagala funa atya amaanyi nga totaka ssente wemimba. Wabula. Nkwebaziza obutanywa bbiya kubanga tagula siringi 1000 ne kuba kazeera kikole fe abanyiridde otwesonyiwe. Omuntu gwe sisabyemu abulwa ensonyi ye gwe weetulubye okutte mu nsawo osimbuka waweekuba endobo monderezaayo balansi. Nze ndudde n'okulaba omwami azisaba abalina amagezi wakiri zifa wamma abakyala n'ekyakikola balance simulina. Nze gwoyita omubingu wakasa nkoze ssente tuuza n'abalungi ku ngalo. Gwe ku bukopi bwo nkukakasa bw'ofuna omukazi yeekanga omwambudde. Naawe busiru bwo obutalaba oba kukkiriza nandikuwadde akavangata. Tata tonzibye nkuteebuse osajjako obadde ogoba kunkuula bunkuula. Gwe mubbi agaanye okusesema onzibye 1000 ate olemera balansi. Yabumbujja bikyataswaluka nali mmuguza kyampoliza balansi. Akanya bw'otogenda kunziba ndayira Nakimbugwe nziriza ssente mpya. Wallahi kakubeere kunzita tontiisatiisa sigaba balansi. Nja kukola ekikyamu matiri. Ebyowoola nkuyita kwewusa. Kyewava obulwa omusajja akuwasa. Abalinga ggwe mbeesonyiye. Nja kukuyisa obwereere mu kkubo. Ago mandaazi enkwana ekulemye. Kale tuteese ng'abantu abakulu. Tuteese bityakaabira ne balansi. Akubeere gumumbe nga nkibaze. Nyongere 10 fune mulaala empya. Basajja bannange omukazi anziba. Kuba enduulu ng'omusiru w'ekyasa. Akubeere gumumbe nga nkibaze. Nyongere 10 fune mulaala empya. Kutongoza gwe musiru w'ekyasa ate omponye. Mbadde njagala nkukule n'ebibuno mbikuwuliremu.